nsuubire nti buli muntu gy'ali ali bulungi era nga buli omu bwe tubiraba naye bw'abiraba. Ennaku esigadde mbale okufundikira ekisanja Bannayuganda kye baakira ku nkya ne bagenda ne bakuba akalulu akaali ak'omwaka gw'2016 nga balonda gavumenti eno mu kisanja Mwami Kiggundu Suleiman kye yabawa nti baddemu bakulembere eggwanga lino. Olunaku lwaleero we bugendedde okukeerera nga waliwo bingi ebikyuse, weewaawo abantu bagenda maaso n'okwetegereza biki bye bafunyeemu, biki bye basobodde okutuukako n'ebyo ebyabalimbibwa nga tebisobodde kufunikwa, byonna babiraba mu ngeri ez'enjawulo. Africa Special ye program kwetuli, nange Dean Lubo wa Sava era ng'ekutuusibwako bannaffe aba Three Ways Property Consultants bakafulumu okukwasaganya ensonga z'ettaka n'okujjanjaba ebyo ebizibu byonna ebikwatagana n'ensonga z'ettaka omuli okwekulaakulanya ssaako n'okulaba ng'otunda oba okugula ennyumba oba ettaka. Kyokka ng'ate era mu kiseera kye kimu balina ne kaweefube w'okubeera nga bakukwasaganya gw'ayagala okufuuka land lord nga bye birooto byo, kuba buli muntu okubalibwa nti oli wankizo mu nsi eno mw'oli olina okuba ng'olina w'osangibwa address gye bayita permanent nti w'osinziira era ensi w'ejja okuba ng'ekutegeerera. Abakulu banono bw'oba obeeyunye bulungi nga gw'oli mufuna mpola emitwalo 200 egyo egya buli lunaku osobola ogibatwalira ne babeera nga bagiteeka ku akawunti emu omwaka we guggwerako ng'ofunye ettaka w'obeera. Bwe tuva ku abo ate era tulina bannaffe aba Hasha Natural Products nabeera be bamu ku bakutuusaako pulogulaamu eno. Bano bakola ku kalonda yenna ow'okulaba nga bayoyoota mu abavubuka, abakyala, abaami mwenna omuli sabbuuni n'ebizigo ebyo ebirwanyisa ensusu endwadde z'ensusu ne basobola okufuula kawerete bulungi nnyo n'obeera malidaadi. Era nawe osobola okubasanga ekyengera mugonga awo oba ne maduuka gonna agatunda kalonda akwasaganya n'ebintu by'ebizigo ssaako ne bana abaana abadda ku masomero omuzadde osobola okugulirayo omwana ka sanitizer n'agenda nako mu keesi bw'abanga kinaamukaluubiriza okunaaba mu ngalo buli ssaawa n'aba nako. Balinayo n'obutono obusobola okugenda mu pocket simu no mu nsawo n'otambula nako nga w'otuuka buli w'olaba ng'okuttekutte nnyo abantu mu ngalo ne weegema. Awo katuveewo kati ate tulabike nga twolekera olunaku lw'eggulo. Ndabye obubaka bwammwe bungi nnyo obw'abantu abazeemu okusinziira ku pulogulaamu gye twakoze olunaku lwajjo. Twabadde tutunuulira kye bayita Securing Your Future, Vision 2040 ne Vision 2021-2022 gye bafulumizza egenda okuba mwaka gw'ebyensimbi guno. Guno tuli mwezi gwa kutaano. Ekiba kitegeeza nti mu gw'omukaaga gavumenti nga yaakamala okulayira bw'eti omukulembeze w'eggwanga ajja kwogerako eri paalamenti then n'oluvannyuma batusomere bajeti. Bajeti egenda okuba ey'amaziga ameereere kubanga ebyenfuna by'eggwanga biri mu katuubagiro. Wuyo baatutegeezezza dda nti n'ezimu ku nsimbi ezigenda okuba nga zibagibwa mu bajeti y'eggwanga ebikumpi ebitundutundu ebiwerera ddala byabbiddwa. Kakati olwaleero njagadde ntunuulire nabagambye nti ngenda kutunuulira Mwami Museveni ne banne n'ebintu bye bazze batusuubiza nga yaakamala okulayira mu mwaka gwa 1986 baatufulumiza akatabo kano akayitibwa Sowing the Mustard Seed. Eno ye original copy abangi gye bagamba nti tekyalabika era abantu bassekinnoomu b'osobola ogisanga nayo. Naye Mustard Seed eno ebigambo Mwami Museveni bye yayogera muno ne byayogera olwaleero mwattu omu bw'asanga munne ayinza okumudduka nga nti bye yasuubiza bifuuse bikakali nga ddya lya bukadde. Kakati
Echo bw'okiteeka awo n'obikompeyalinga ne securing your future. Ekisinze okunneewuunyisa ku lwaki bino biganye okugenda mu nkola for over 35 years nga government erafuba n'okulaba nga eteekawo enguudo ennungi naye nga zikyagiremye. Kubanga ebimu ku ebyo byebaala alika muno mwe muli okulaba nti tejja kuba muntu n'omu attibwa ku bwereere. Bannansi olwaleero bafa awatali na kuddamu ansa yonna nti lwaki ono yattiddwa, ne bakeera ne bakugamba aboogezi b'ebitongole ebyenjawulo mwatu ate nno bansanyusa. Bwe baba bagenda okwogera ku nsonga ezitaliimu makulu bayanguwa okujja ku mizindaalo ng'abayite. Naye ate bwe wabaawo ensonga ez'obuvunaanyizibwa mu ggwanga nga zeetaaga okunnyonnyolerwa, tugeze ng'ekiwamba bantu ekitta bantu ekigenda maaso mu ggwanga, abakulu abo abeeteekebwawo abateekebwawo ng'aboogezi b'ebitongole bino, olwo amatama bagabutikamu amazzi ne bwabeera nga tebakyasobola kwogera. Olwo ensi n'esigala ng'erina ebibuuzo ebitalina ani abiddamu. Ne twebuuza olwo ani anaatubuulira ebyo bye twagala okumanya. Kyokka ate era kantwale omukisa guno okutegeeza abamu ku bannaffe naddala abajja ku mukutu gwange guno. Oli waddembe okuteekako opinion yo naye nga bw'otuwa ne ansa bw'oba olaba nga bye twogera tebigasa oba tulimba, osobola otuwa gwa amazima agago mu version yeyiyo. Nina omwami omu eyampeerezzaako obubaka n'agamba nti eno diversion tetumuyina kye mugenda kutwongerako nnyo ky'amaanyi, naye ng'akugamba diversion ewaabwe gy'asibuka ebukomero oba ekasajjagirwa, oluguudo bakyatambulira ku lwa ttaka nga lwonna lwa mpompogoma nga zino ezigenda ewaawalumba ettanda. Naye omuntu oyo tasobola kumanya nti tractor baagireeta ku disitulikiti ne bagipaakinga awo eteekebwako n'amafuta, nti tebasobola kuba nti alina okugenda ku disitulikiti babanje accountability y'obakolera oluguudo. Njagala mbategeeze bye mugamba nti tetulina kubanja gavumenti eno accountability, ffe twekotoggera ate twerimba. Eggulo nasembyeyo nga mbagamba nti obusungu n'ennyiike ennyingi ennyo bye tulina byatuzimbyemu ensiko ku mitima gyaffe, nti ne bw'olaba omuntu ng'ayogera ebikugasa olaba ng'ebitakugasa. Kino nno kibeeranga akola okunyiigira mu nzikiza, anti ne bw'osiba emitaafu teri agenda kugiraba oba omala biseera. Ekikulu kya byonna kiri nti abasajja bano beeyongezezza ekisanja kituufu, tetukyakibajjako paka ate okulinda 2026 lwe kiyinza okusoboka okuddamu okulonda okulala, oba olyawo Katonda bw'aliba ayambye enkyukakyuka buli muntu gye yeegomba ebeerewo. Naye nga tebannaba kugenda, leka ate batunuulira butunuulizi babbe ssente zonna zonna ezibadde ez'okukola amalwaliro, ez'okuzimba enguudo, ez'okulongoosa obutale, ez'okulongoosa amasomero, bazirye buli obukundi bw'abantu ba ssekinnoomu nga butudde awo bubbe bugende, nga tugamba nti anti ffe twakoowa tewakyali kipya kye basobola kukola. N'abagambye nti abavubuka tetukinaayo mulembe gwa nkya gwe tulina omulembe gwe gwaleero. Lwaki nnyongedde otunuulira ensonga zino? Mu katabo kano nalabyemu ebintu ng'ebintu bino byonna bye baawandiiseemu bikulaga nti bye bimu ku ebyo bye tulina okufuna ng'abavubuka, gamba ng'okubeera ne commercial agriculture, industrialization, saako n'okutuusa obuweereza obw'omuntu owa bulijjo ddala ddala asemberwayo wansi, ne information and communication technology oba gy'oyinza okuyita ICT. Bino byonna babituulira ne babinywera bukyayi eyo mu State House entebe buli lunaku olwa Monday cabinet lw'etuula. Kyokka ekisinga okwewuunyisa
nti bwe bamala bituuliro byogera be babikwasa ate ne bakolamu byabwe mu ngeri ya gadibenga lye ng'embwa etunda omuzigo kube batigagala bagutwale gumalawe yagala egwerire. Bw'otunula olwaleero ng'otugamba nti mu Vision 40 buli muntu alina okubanga omwaka guguggweddeko nga akoze omutwalo gwa ddoola guli ku akawunti ye agenda guteekako atya ng'ate essaawa ya leero oli mu kusaanyaawo obutale obukundi bw'abantu bwekobaanye okugobaganya ate bannansi w'obasuubirira okukola baweze omutwalo gwa ddoola ogwe miliyoni 38 zibeere ku akawunti zaabwe ng'ate mubagobawo nga mu kiseera kye kimu abapulaningira ekibuga bakugamba temugenda kuddamu kubeera mu galagi n'emu galagi ya kubanga emu emu mu buli muluka olw'abalala bayingirenga muli bakolere muli era ontegeeza nti temugenda kuddamu kubeera mu lufula n'emu mu kibuga zifulume zidde wabbali ababadde bakolera mu bifo ebyo oba pulaningidde batwala wa enteekateeka ng'ezo kale fine oba osanga obaoli yaawo abalengerere wala balaba zaali badde nnungi badde challenge oba okusoomoozebwa kwe mwolekedde kwe kuba nti mwangu w'okukola ekisembayo ne mwerabira okusooka ekiyino tandika bw'oba onookyusa abantu obajje wano obazza ewalala sooka oteeketeeke we balina okugenda n'oluvannyuma olw'olyoka ojja ogobaganye bano obatwale. Essaawa ya leero tutunuulira crime rate okubeera nti erinnye waggulu. But those people can't sit down and think nti abamu ku bantu abo abeenyigidde mu kumenya amateeka essaawa zino be tulaba abamenya amayumba abatta abantu be bamu ku bavubuka abaali bakola obutembeeyi ku nguudo n'abaali mu mulimu gwa boda boda n'obutale buno bwe muzze musengula sengula nga mwokya abaali mu paaka ya Adibaani nti tebaafuna we bakolera ne basalawo ne baddayo mu mirimu gy'okumenya amateeka gye baali. Ekyo temukirowoozaako. Mu kiseera kye kimu oŋŋamba nti tugenda kubeera nga tulina omutwalo gwa ddoola ngwesungana ng'okulaba nga mbeerako nagwo ku akawunti yange naye ogenda kuguteekako otya in a country where we don't have a permanent payment wage gye tuyinza okugamba nti salary wage ya buli mukozi omusomesa yenna mu Uganda n'afunanga musaala bwe guti omusirikale ono ampita okumunnyonnyola bino byenkoze nti naye omusaala gwe guli specific gwe guno naye yennyini tagumanyi kabeera omuvuzi wa boda boda nti kale naye anaabeeranga ne ssente oba omuntu yenna omulimu gwonna ogutandikirwako gunaabanga na musaala bwe guti ekyo nga tetunnabatuuka kituukako mu Uganda don't expect someone kubeera nti anaasobola okukola omutwalo gwa ddoola ng'omwaka guweddeko era mu kiseera kye kimu nga tuli mu kuwamba ettaka n'okugobaganya abantu ku ttaka n'okeera n'oŋŋamba nti babbye ettaka ly'ejjindi omuntu omwazze agobye ekyalo kiramba that land displacement eyo displacement eriwo egenda maaso mu ggwanga nga buli muntu kakati asobola okkeera ku nkya ne yeegwanyiza awantu n'agobawo abantu osuubira abantu baneekulaakulanya batya era omuntu wa wansi mu ssente zino z'ogamba eza bonna bagaggawale ne operation wealth creation gy'otuleetedde egenda ku implementing bw'etya nga omuntu ono talina w'asinziira nga bali mu kubundabunda mu nsi ng'abagwira ng'abantu bafuuse momboze mu nsi zaabwe wano nno nja kusaba bakama bange mmwe abansamoninga okumpita kuba nkimanyi era ku mmande enkomawo ewammwe bino sisiga bukyayi bati tugezaako okubitunulamu kubanga naawe wennyini ofiisa bikukwatako tekinoloji ono essaawa ya leero we bakuwadde omulimu mbw'otunuulira eddiini by'anaaba ayogedde olowooza okunvuna cyber stalking okunvunaana yes you can do that tomorrow the other day and even any day you want but otuddemu nko n'obuuza abavubuka bano basobodde batya okukozesa omutimbagano guno gubabulule basobole okweyongerayo maaso
Kuba technology tagenda kusenguka kuvaao, and we have to embrace it whether we like or not. We would like to thank Bobby Wine for one thing. Nti yadde tiyasobodde kugenda ntebe mu ntebe nga bwe yali akyagala. Naye yasobodde okuliyetingira abavubuka bannaffe abasinga obungi emirimu. Nti ekintu kye yakoze mwenna kye mwabadde temusuubira, he has embraced internet n'agifuula ekintu eky'omugaso. Kakati bano abatannaba ku transforminga bwongo bwabwe kuva mu ddaala lino ery'okulowooza nti tekinologi yajja abakyali mwana logo nga bano bamwami bbala mu balugahale, musaana okukitegeera nti tekinologi bw'abajja weeveezo bwe zijja zikosa nnyo ate mmwe abantu abataabitegeera kuba bye wasoma sibitegeera. But what you have to know nti tugenda kukozesa ebintu bino nga new ventures. Guys, it seems mulabika temwategedde bulungi nnyo repercussions oba impact COVID-19 ze yaleseewo mu ggwanga. Kuba mu sizoni eyo ndabye abantu babadde nga batambula okugenda ng'amaduuka maggale takyasobola kutuula mu dduuka, wabula n'avuga emmotoka n'agenda apaakingamu ebintu bye n'abissa mu bbuutu oba atunda ngoye n'apaakinga ku street emu abasobola okuyitawo bagule. Kino mu ngeri emu oba endala, singa omuntu ono abadde amanyi okukozesa obulungi intaneti, abadde asobola okutunda. Era y'ensonga olaba nti bannaffe aba safe board abalabika baakola nnyo ssente mu sizoni eyo, kubanga bizinensi eyaabwe yali ebatuukirangako ku ssimu. Kiraya nti amwetaaga omukolera delivery eno gimugirawo gitwala wali ng'akozesa ssimu. Kakati mwate tekinologi gwe mutusuubiza okugamba nti nno mu sekyuwali nga wa future tuyina okubeera naye nga kawerete nnyo. Ate abasajja abamu bwe batuula balimba bulimbi bano abakulu nti intaneti tusaana tugiggyewo, tusaana tubeere mu kibuga kino nga tekiriimu boda boda, tusaana tube mu nsi eno nga intaneti yabalondemu eddeyo ku mikutu giri nga ya mu woofiisi. Ebyo tebikyasoboka. Nga mwe muweeredde abaana bano okuva ku UPE ne USE saako ne ku university bamaze okusoma, ate obasuubire nti bagenda tuula butuuzaawo, bagenda kuyiribiza ku intaneti eno paka okutuusa nga gwe kennyini ojembula esinze n'ogikkiriza era n'ogirambika bulungi nnyo engeri gy'erina okukolamu. Naye bwe munaalowooza nti ate muyina gibagobako bugobi, bagenda gibatulugunyirizaamu mu kiwulire. Kubanga emikutu egigirambika okubeerawo temugiyinaako buyinza era temusobola gikontrolinga. Si mmwe mukola VPN, si mmwe mukola ki, wabula munoonye bunoonya ngeri ki gye musobola okuyamba abantu bano. Mawanga agaakula edda, abaana ng'abo bwe batuuka ne mubalaba mu sizoni kati nga bwe mutulaba wano mu Uganda bwe tuli, baali badde baataddewo dda incentives eziyamba abantu abo nti oli muvubuka osobola kukola ki ng'okozesa intaneti, ne baba sikiringira okwo. Sente enziraba muzifulumya ate bazibawa ez'okubangula abavubuka n'ez'abavubuka zennyini ze bayisa mu bajeti ez'okubatumbula. Temuziba wa kuzirya, temuziba wa zikozesa, wabula obukundi n'obukundi bw'abantu bwe buli mu kuzibba. Kati bw'otuula wansi n'obuuza, ensimbi zonna ezaateereddwa mu myoga zaabadde zakola ki era ziyambye ki? Ever since we bwe baalonchingira ekintu ekyo eky'emyoga, abavubuka ng'abavubuka bameka abakibenefitinzeemu? Okujjako okutega obutezi omusajja omukulu ono ne mumulimba abantu n'omumuleetera akakundi k'abantu, obukundi bw'abantu obuli awo buli mu kubba obubbi ssente ne baleeta bano ne bagamba nti eno guruupu simanyiyo ebitegedde, naye bwe bamaliriza ate okubawa ssente bw'oddayo okwagala okukola follow-up nti ate mbu tukozesa bubi intaneti, mbu olwo kakati tuli mu cyber stalking. Bannange, mutuyambe eggwanga lino tukyalyagala okuba nga tulitwala mu maaso. Ffe ng'abasuubira okuba kuba mmwe abamu mbalaba ku mmwe mukaddiye emyaka gyammwe gigenda. Kati bwe giba gigenda,
musubire nti ate muina abaana be muzadde. And those children are going to face the same consequences mweze muli mukutuyisaamu olwaleero. Bwe nyongera okwetegereza, impunity ne corruption saako n'unemployment ejjudde mu ggwanga lino, toyinza kungamba nti by 2040 musimanyi vision 40 tunasobola okubeera nga omuntu alina omutwalo gwa dola ku akawunti ye. Era ekyebuuzibwa mwami Museveni bw'aba atuddemu wali, kubanga bagambye nze sikyamunenya for one reason, alwanye byalwanye okwagala obiteeka mu nkola ne bigaana, kakati bamuleka atuula afuga ebintu byagende. Naye bano banne baatudde nabo era baakwasa obuvunaanyizibwa okukulembera eggwanga lino n'okukola ebintu bino, gwe minisita gwe balonda, MP gwe balonda, mutukoledde ki? Kye kibuuzo ekisooka. Era mutuyambye mutya? Ebyo kambiteeka awo. Twagenda okubeera nga tutaataganyizibwamu twali ku mboozi eyali ey'okwasaganya obutale mu ggwanga, era ng'akatale k'owino kaali kafuuse ekizibu. Nga mbategeeza nti waliwo akakundi k'abantu akeekobaanye okwagala okusaanyaawo akatale kano. Wakati mu luyogano olwaliwo ew'omukyala Nassuna ssaako Susan Kusaba ne Kayongo Nkajja, nga Kayongo agamba nti akakundi ka Nassuna ne Susan Kusaba kaagala kubba pulezidenti ebbiliyoni 9.5 bazitwale, nga bamulimba nti akatale kano ettaka kwe kali lyonna lya Nassuna. Kayongo kyagamba nti ekintu kino si kituufu. Bantu abagamba mbuba kukayanira ttaka obange engeri yonna eyeekuusa ku ekyo, nyinza kugamba nti wano olumu vice president yagenda n'agamba nti eggwanga lino lye lisingamu abantu b'oyinza okuyita abafere oba abantu abakumpanya abakola ebintu by'obukumpanya niye ate ne babikolera mu settings za government. Era nga Kayongo naye agamba nti ku side eyiye abasuubuzi bano baasonda ssente zaabwe ne bagula akatale kano. Era kesi singa ebaguzizza empewo ne bamala ne bakkiriza nti bagenda kubaddiza ssente zaabwe. Nga tuyita mu balooya baffe twawaabira City Council okututwalako ssente nga terina ttaka. Ekirala okututaataaganya okumala emyaka 8 neetuleetera kubanga emisango esatu nga tugisinga ne batulagira etusasule neetatusasula. Bino bwe mbikomyawo nga mbigasse bwe nti ne mbireeta mu securing your future mu vision 2014, kuba kakati eno gye ndaba ya 2021-2026 gye baabaliddeko, tebisoboka kubeerawo ng'omuntu wa wansi mufuna mpola ate gw'osoose okugobaganya. Ekibuga kikula abantu era ekibuga kikula nkulaakulana ng'esinziira ku bantu, teriiyo nkulaakulana gye baleetera ku binyonyi nti bagireetedde binyonyi kaloli zisigale mu kibuga ze zigendo kikulaakulanya. Nedda balina kuba bantu. Bannaffe mmwe abalowooza nti mupulaningira ekibuga kino nga tonnabagobaganya muntu ono, kubanga temugenda kendeeza, Uganda ekula buli lukya. Population gye tulimu kakati eri mu bukadde 40 okudda waggulu. Eyo togisuubira kendeera. Nga mmwe mwatandika vice eni y'okugoba abantu mu byalo ne mubagulako ettaka lyabwe oba ne muliwamba, abatunda batunda be mwawamba mwabawamba ne mubagobera mu kibuga ne mubaguza boda boda. Waisa ate emyaka 30 ate mubagamba badde mu byalo, ettaka limu abajjako mubasuubira kuddawa, olwo boda boda muziraba tezikyasobola mu kibuga. Mwetaaga ndowooza okuwa obudde obungi eri abakugu abeetaaga okulowooleza eggwanga lino, bababuulire kye mulina okukola ate mukkirize nti bibalemye wabula basobole okubalambika okubatuusa mu kkubo ettuufu.
Uganda yensi mwosanga investors zenga agamba anti aze kukola business na yenga ate business jazo kukola. Ate na yeye nyini yetaga kuwa buyambi. Nobu zeze nsimbi ezono nebuo kuwe wa investor. Luwachi ate tebaziwa wana aba wano. Neba skidding aba wano. Kwange chichasi nzo kutunu miemitwe. Juzi nabagamba wano. Nti ebitongole bingi byebatuleetedde wano mbubize kukola business na yenga tebiina makuru. Umeme teri na mulimu gwegasa Uganda. Kupate zetu yiyiza masanyalaze. Tuwa ina wano yu ibinge reso volo kutambuza masanyalaze negabu nyisa mubantu. Echaresa umeme charichi. Oye yareta didwe yo sente ya zidia. Kakati ya mazoku zidia tu spending de wano kumpi emyaka 15 sente zono one duoba 12. Ebi ebu bi. Gwenga ambanti ya masanyalaze gange ngeri midde. Nge koledde ate onterewo middleman mbwa ino kugamba nga yansoroza echo Uganda yali tesobola kyekolera if it was to improve ku importing abuno simanyi buyakabwabwe bali buguze ne babuleta but there was no need to bring company nge yeje wa not yeje tukolera kati ate juzi nalabyo president ayogera wano ku lwo mukaga nga agamba nti neje bawera umemo omulimu tamanyiyo tegereze nsimbi yo muwo musole yegende dobwerere yakago batukolera tatugasa ebitundu ebimutakola obunanka babubbako simanyi bikoze bitya amasanyalaze wamute wali kijja kityo kubera nti mu Uganda mu nsi yaffe mwe tukola amasanyalaze neddamu ezo zonna ze bakoze nga tukyalina road shedding nga tukyalina ebitundu ebitalabanga kona ku masanyalaze wabulanga bawulira mawulire nga ne balubu tamanyi bwefaanana nenga na yali mu Uganda atenga nekikwase nnaku ebitundu ebyo abamu kubatu kulembera je basibuka nemwe te muswala ko mujja kulabe nnaku nga bazaye emirambo gya mwe wamu ngo baddo sura muzigolofe Kampala nenga bakutwala okuzika kulukuse eri bobuli babwachiro nga bayina kutwalira ku butochi bwa masimu muswale ko byemukola bituswaza kakati echa sembye yo mbwate kakati bagenda gatte ebitongole byonna ebibadde bigabanya amasanyalaze mu Uganda bifuke mu kampuni emu tegereza abanna Uganda abagenda ofiirwa emirimu awo baddeeka bategereze bwe bagenda okuddeeka Africa Special Program kwetuli erange kutusibwako bannaffe abahasha products abakola ebizigo saako ne sabbuuni okulaba nga bayoyote ensusuuza abakyala n'abaami saako n'abaana abato naddala mu abalina binnamakula ebiyobyo n'ebyo ebikalapu ebitera okukwata n'obeera nga gwe baaloga osobola okweyambisa ebizigo byabwe bakugu nnyo ate era nga naawe alina enkaayana ku ttaka n'ayetaaga okumanya biki ebikwata ku ttaka lyo ekyapa na biki ebifaanana ng'ebyo ng'obadde owulira biwulire mu birooto kale waakiri kyalako obukyazi ku Three Ways Property Consultants erungu gya ku Kamanya Road abakulu abo basobola okubaako ne kye baakubangula n'otegeera bulungi eby'ettaka mwe mikwano gyange be baakazaako eri akadaama ababeera e Bulaaya eyo totuula butuuzi eyo kuba kyeyookomewo wano ate batandika okusomera ddiiru ez'okugula mu ntobazi na biki nga n'ensimbi zo bazikubyeko osobola otuukirira abantu bano wammanga n'obeera nga bakuyamba mwami Tamale George William ye ssenkulu w'ekitongole kino ekya Three Ways Property Consultants era buli lunaku osobola okwefiirizayo emitwalo ebiri ebiri n'ogimuteraku akawunti ye n'asobola okuguza ettaka wabula tokolagana n'omuntu akugamba nti omusanze ku mutimbagano mbw ate mbu yakuyunge ku mwami Tamale oba kuba Three Ways Property Consultants oyajja kuba mufere era ekyokubiri mwami Tamale William alina woofiisi mwatuula bwakusisinkana kabalaza manyo oyo mufera amufaananye era tokwatagana naye. Twesisinkane n'olunaku olw'enkya lunoero lwa kutaano n'ennaku zisemberedde bannaffe abasiiba okulaba nga bawunzika ekisiibo kino kati tubasaba musabire Uganda mu kaseera kano keesigaddemu naddala nga ekisanja kino kiggwaako batutwala mu kirala ekyakantindi gwe bana kino kinaaba akuna mukyezo mukyezo kuba kiri kibadde kyakuna mukyezo. Katoba kino kinaaba kuna mchezo mchezo na chotu jia kisisinkana era tukimaleko. Wabula, kyetusaba Mukama Katonda asobola okulaba nga akingirize eggwanga lyaffe liddemu ensa n'abantu bano naddala bannakigwanyiza abagwira obugwiza ebintu. Kakati kano kalowoozo kengendo okuweereza mwami Balamu Barugahali ne banne. Mukulu gundi tugenda kubeera Bobby.
ngabo wante gezanti nze saba vumi chitufu na ye mvumi lansonga kakati njagala mfuba ndika wefube owokuno onyereza mmere chijolia ndabenga abana bange tebajiria kuba mwe muzize gwanga lini mabega mukutuli imbali imba nokulaba nga mututuusa mu mbeera eno gye tulimu Mukama Katonda nsaba abankuumire paka ate n'omulundi omulala katuolekere tulaba ate biki ebinaddako mu Africa Space eneddako